Dickson mukwano gwange nnyo era bwe tubadde tuli eno ebyemikolo bino mbiwaddemu nange nga mbiwulira nga mbirimu so tubako kyetukuyeetinga Nelly Dickson. He wrote a song nga lwaddiini agamba obugambo bonna obuli mu luyimba luno abojja ku mutima era nsonga ne mbankaddeko naki kumutuusa. Thank you. Era mugole obasibe oyinza okunyambako kuba ebigambo bibyo. We give you the mic? Yes. It's there. Thank you. Gezako katono.
ogenda kubaita talent sembera filimu ojikala kati muwe ayogerere filimu eno gye tuliko atandikirewe tata jamana luzika webale tuzalira kaana ko mu ngalo nabamatanga tafa ekati bamama tugende tufune ekifaananyi kati vijja kubuuza nti atandikirawo tusirike ffe bamama babafune Ndizaya mmanyinnyo nange mumanyinnyo bwe naayogera aba social media batagamba yesi bakwantu ekituufu batulina long time story yaffe nga tusabalina n'obulamu mu music industry naye era bwe naakyogerako bategamba yeteeka ku bantu abamu banyiiza okuba nga ndi ku mukolo kyabadde kiŋwanidde kisaanidde first of all nebaza Katonda eyansitula Bible yogera mbakolinse kama nti Katonda asitula abo gwe bonyuma n'abakozesa okulaga abayita abagezigezi nebaza Katonda nti yansitula bwe ntuuka mu kifo nzitowa wanaye yakusitula gwe oba wali omanyi full figure gwe wali omanyi myaka emikadde kati aba full figure muwala wa Museveni